Zasali Nasif, mwasuze mutia, muli mutia, mujibali kwa jimutu saki ingalo, mwibali kubanga mkubelida. Kakati, Elias Lukwagongo ni mulodi wa Kampala, era omulondi, agendo kubanga alinda okulayizibwa. Afudo na gamba, ntiechabade mkoti ya Uganda, mkusala emisango ja Robert Chagulanyi Sentamu Bobi Wine. Chayolese obuvundu ne volongoto system ejude mu institution za Uganda. Waluo muyimbi omu ya imba system volongoto. Nti ngachira ganti waluo obuvundu, waluo kukamba ebiru midabinji mu institution za Uganda. Waluo ebiru midabinji mu bitongole vya guange ebimu. Buli ministro wano, buli chitongole, chia kanga chifumbi kedemu. Obuli yake, obuli wenguzi, okukumpanya nsimbi, n'ebirala ebiringa ebyo obusosoze, kugamba ogenda okubanga obalabala ebitongole ebisinga, abuli muntu abyekokola, poliisi, magye, ministeri za byanjigiriza bya bulimi, nguudo, buli kimu kyoyinza okulowoozaako, buli omu ayinako byemulugunya mu bitongole ebyo. Kakati, Salongeri ya Sirukwago, yavuddeyo n'agamba butuufu ebyoyolese mu maaso ga cameras, ebyoyolese mu maaso g'abantu ne mu nsi yonna, ng'abalamuzi bennyini balinga abeekubagana ebikonde, ng'abalamuzi balinga abakaayagana, abalamuzi nga balinga kugamba abati kuganga walinga ewali ekintu eky'amaanyi ennyo ekyoyolese ekiri munda, nga wano kungulu just twalabyeko busammambiro oba nga twalabyeko nga ogamba obumansukira nti explosion ebadde munda. Naye kakati buno obufuluma ebweru bwe mulaba obwo bwe tulinga twalabye naye nga munda ekintu kifumba mutuku. Enteekateeka eno yabaddewo, yali yasinze okwewunyisa bangi, yabaddewo mu kubanga tempozi abasala enteekateeka y'okubanga Robert Kyagulanyi musango guno aguvaamu, era enkomerero y'omusango guno kwe kwadde okubanga balangira President Kaguta Museveni nti ye mukulembeze ali omulonde. Era alindidde okubanga alayira obulayizi nga taliko kuvuganya kwonna yadde okwemulugunya. Naye bamaze okugisala abalamuzi omunaana, ate omulamuzi ow'omwenda yadde alina okuba ow'omwenda. Ye yavuddeyo n'agamba nti baamuvunvubise ne bagezaako okubanga tempozi babuzaawo ne fayiro ye, era ng'agamba nti omusaba abalamuzi ennyi yakulembeddemu enteekateeka eno Alfonso Owinyi Dollo. Waba nti yakulembeddemu enteekateeka eno, ye ne bajjawo ne fayiro ye, era yakomyewo oluvannyuma lwa kkooti okubanga yatudde nawa ensala ye, wabula ye ng'eyawukana kwabo munaana kye bakkiriziganyizaako, era ng'ono yadde alaga nti Bobi Wine yabadde alina okubanga tempo zaaweebwa obudde mu byonna musango gwe yaloopa, yali alina okuweebwa obudde, yali alina okubanga tempozi akkirizibwa okubanga akyusa mu mpaaba, yali alina okubanga akkirizibwa okubanga ayongera obujulizi obulala. N'agamba bino byonna bye baali beesimbako okubanga bamugaana byali bifu, waliwo obutali bwenkanya nti ebbanga lye bamusibira ewaka n'ebyo byonna bye baagenda maaso n'okubanga tempozi bikola abakola byonna byali mabega, oba baali nga basobola okubanga bamukkiriza okubanga akola ekyo, obudde bwali bukyaliwo n'ebyo byonna byali asaba mu mateeka byali bikkirizibwa. Kakati omulamuzi ono Esther Kisakye yalamudde bw'atyo newankubadde byabadde tebikyalina kye bikyusa kubanga bali bodde baadde baamusene kkooti nga baagiggaddewo, era ye yakomyewo nga y'omu, era nga lwoboolyawo ne we yali badde era kubali yadde tekyusa byasaddwa kubanga omwenda babadde bakoze ki, amini omunaana badde bakkiriza nga yali omu. Naye waliwo ekyeyolese kubanga yavuddeyo n'abyogera n'agamba nti Alfonso Owinyi Dollo Ssaabalamuzi yakulembeddemu kubanga tempo zibawamba fayiro yange ginadde kubanga mperako ensala yange, era kyovulaba teyasobodde kubanga akomawo kubanga tempo zibalamula nga bwe baalamudde yakomyewo yekka okubanga awa endowooza ye n'ensala ye. Kakati nno Erias Lukwago asinze n'agamba ndowooza mulaba ebigenda maaso. Ekitongole ekiramuzi, ekitongole ekyalibadde kisemberayo ddala okubanga kiteekebwamu obwesigwa n'obwesimbu mu Uganda, ate kati kyekizeemu ebintu modulo. Kati n'agamba kati wekibanga ekitongole ekisembayo okuweebwa ekitiibwa n'okubanga kiteekebwamu buli omu akisuubira okufuna we amazima n'obwenkanya, bwebanga kiri bwe kityo, olwo ebirala musuubira ki? Nze Salim Nasif.